Samujju Elias, emyaka 37 nga mugoba wa boda boda ku stage y'amasanyaze najja na nkumbi, yewambibwa abantu abatannamanyikange nnaku z'omwezi bbiri, omwezi ogw'okuno mwaka 2018, bwe yali agenze ku Internal Affairs okukyemayo pasipooti ye nga n'okutuusa kati adda nga kulabika okusinziira ku booluganda bwe tusanze mu kimu sezooni ekyengera. Yabulanga bbiri kubanga bano olunaku lwali lwakusatu ssaawa bbiri ez'okumakya. N'agenda ku Internal Affairs afuna pasipooti ye, kati yatuuka eyo teyasobola kudda waka. Naye kuba ku masimu g'okuba ssaawa bbiri ez'ekiro kubanga zatera okudda ewaka nga tegaliiko. Ako tunoonyezaako buli wamu tetulaba, buli woofiisi gye batuukamu taliiyo taliiyo, naye nga batugamba bassemu ebakolaki. Pichi ya boda boda namba UES 736V Samujju yali asaabalira naye atwalibwa omuntu omu eyategeereka nga Mugisha Godwin okusinziira ku basirikale abakoma ku Internal Affairs. Abooluganda bagambye nti balimu kutya era tebamanyi oba omuntu waabwe gy'ali mulamu oba nga atwalibwa abakuumaddembe bamutwale mu kkooti avunaanibwe. Omwana ono okwatibwa ekitongole nga kya gavumenti era ng'agenze mu kitongole kya gavumenti ekya Internal Affairs okufuna pasipooti ye, naava ono atadde okutuusa leero mwezi mulamba. Gavumenti ekola ekisoboka mu nnaku ntono nnyo ereete omuntu waffe mu kkooti avunaanibwe, naffe tutegere omusango gw'emuvunaana. Walo n'omukyala Irene Babirye, omutuuze we Zana, azze wano ku kitebe kyaffe ekya Vision Group oluvannyuma lw'okubulwako omwana we Jacqueline Ajambo w'emyaka 10 ng'ono yaggibwa mu kikomera mwe basula ku ssaawa bbiri ez'ekiro nga 18 omwezi guno nga n'okutuusa kati adda nga mukulabika. Ituuse ku mapolisi sitesheni zonna ekikumbi ezana ebunnamwaya ngenze ku bizindaalo balangiridde mwana yali ayambadde ekiteteeyi kya pinki nga tekirina emikono ng'emusibye akaswayiri k'emabega naye kabadde katandise kaduwamu ng'ayambadde ne sandals za red. Sheriff Sebunya ne Josephine Ssenfuma ku Rabukede TV1 agataliko mu ttuntu.